akulira ledi yembutikizi yabe kibirango agambye nti kulune embuti yembutikizi yengedwa binono nga bukedde fami ejja kuza emyaka ena ng'eri ku mpuwo n'abakuti okwekumira ku bukedde fami kuba okutandika ne leero bagenda kuwangula tikiti zinaabayingiza mu mbuto nga bwe basoma olupapula lwa bukedde n'okulaba bukedde TV. Ffe batuwaana eyo mwebala gataliiko nfuufu mwebale buli kimu naye nga ffe tubagamba nti ebintu bino biva mu mmwe abatulaba abatuuliriza n'abatusoma. Senti wa Bukedde Katwe Fans Club David Kalema yebazza kulira Vision Group Robert Kabushenga olw'okubasuula omukono nga bw'ensimbi ezindani k'okukuza ensawo yaabwe n'ategeeza nti kati bali mu kaweefube wa kunoonya ssente bazimbe essomero ly'ebyemikono n'okutandikawo pulojekiti z'okwekulaakulanya. Twagala okuzimba essomero ery'ebyemikono era nga kitugenda okusookerako kwe kugula ettaka. Mpozzi ku by'emikono kendeseeyo emabega tuyina ebyalaani ebitunga amasweta. Yakulira Eco Bank mu Uganda James Kangwa asuubiza okwatagendera mu n'abasuubuzi okulaba nga baboola ssente beekulaakulanye ne yeebaza ne Vision Group olw'okwakwasaganya n'abantu aba wansi abasinga okwetaaga okulaakulana. Ekiri wano kikulaga nti nno Katwe Bukedde Fans Club kibiina kye tugenda okukolagana nakyo. Ekyansanyusizza nti n'agataliko nfufu gaatandikira wano. Ekitegeeza naffe enkolagana ne Fans Club endala eza Bukedde zigenda kutandikira wa. Abuuliza ba Bukedde Fami Katwe bayisi bannaabwe okuva amatabi amalala okuli aba Nakasero Fans Club obwino Bukedde Fans Club si kye Mulanga Development Association okuva ewa Kiseka abaasabye omwaka guno guggweko nga nabo batongozeddwa balandiza kimisiso okuva e Butambala n'abalala. Omukolo gwabadde Katwe wansi ku kisaawe nga abayimi Mathias Walukaga neyoyo baakyamudde abantu abo ne babasuubiza okuba ekisinga mu mbuti y'embutikizi na kivo nga Oktoba 8 gye banaayingirira ku 15.